Hanson, in the many in my life, sikuvumangako. That is one. Echo nchogera. First young enda gizi wanze gola baliru. It is okay. Nenda ruzira. Baliru. Later recording. Later recording. Jangu tuwesange ku office or later recording. Eraganti nakuvuma. Eragamu ebigambo bye nakuvuma. Omuyimbi Hanson baliru no esawa yona hate wakuta omuntu herango no yewera hinkolokoto eri presenter wa bukedde hamanyiddwa nga jomie wanaku at esikwori kansubire hinti jona je wakedde nakola lero kubanga ogikwasako engalo mwana tujja kutambulidde bulungi kansubire nti mukama katonda naye bwati atera akukumira ddala ddala bulungi nnyo omuyimbi hamanyiddwa nga Hanson baliru no herango nate yewera nkolokoto wakuyila asidi ate presenter wa bukedde hamanyiddwa nga jomie era ngono yabadde ku show wali ku Urban Television n'alyoka agamba nti Hanson baliru no mbayimbi aba Uganda ye muyimbi ayeka atamanyi kuyimba ebyokuyimba bino abyesibako obwesibi yandibadde nga abyesonyiwa ate munange ne Hanson newe yabiwulidde he bwatyo kwe kusalawo eyamukubira akasimu ate munange amunyonyole lwaki yayogedde ebintu ebifaanaganako webityo okuye kubanga tamanyi wa javudde ne music career ye genda kubanga tamalowozi nga balekera ko eto era bido ko bago subscribing ho liking e hatela oleke neka comment wansawo amanya sugade za ese heranga wanoku at ese kwali buno ko Hanson namina abantu bo Hanson in the many in my life sikuvumangako. That is one. Echo nchogera first young enda gizi wanze gola baliru. It is okay. Nenda ruzira baliru no later recording. Later recording, jangu tuwesange ku office or later recording, eraganti nakuvuma. Eragamu ebigambo bye nakuvuma. Munana, saa munana nja kuba ntusa we nawe sifunye jam. Mumperu wa miti. Sagala kumanyira. Mumperu wa miti gwe sagala semizimu je wa febu nyoro sagala jizuku sebwe muwala gwerekera okungu makumpe. Ndi mina lo. Onina abana nange nina mukofu ya peru kama nkundi. Keep quiet. Sorry. No, like chaka wakanda babulabi, but that is not ebyaddala nze Hanson kyemanyi ekyakunyiza kyali kimu kugamba mbwe ennyimba zote zinyumira ate munayinza omuntu tosobola kufosinga muntu no bino obulamu bwa nsi Hanson okufa kyatteeka otegeera guno omuzannyo gw'okufa kyatteeka nti nze nja kusookayo naye naawe ojja kujja anytime okitegeera totiisatiisa bantu Hanson stop that okay ku office bagambi basobola okuleeta ewange people knows there omusomba gye gubeera obeerawa mbulira gyobeera Hanson do everything ekibanja nina kutunda poloti yange kufireko nomwana emiliyoni atano sobola kwene njale ruma abantu sikuvumangako in my life nze mugambi leta akatambi akalaga mbu nakuvuma leta akatambi nga nakuvuma nkusange wali ku office wabakama bange sikuvumangako human sorry sikuvumangako mukwano okay it is okay it is fine oba si kyekyo nkulondole. It is fine. Byona byogenda okola, it is okay. Hanson byona byogenda okola, it is okay. Naye nkugambye leta recording ku mulimu awo. Like tugende mu bakama bange. Bring the recording. That is the only solution. Abasi ekyo tugende ku polisi olete recording eyo nga nkuvuma. Okutwalira amateeka mu ngalo tebikola. Ne kulo yabadde ku mpewo. Bafudde e Bulaaya bambi abantu bange Bulaaya yino. Abantu bange Bulaaya. Tugende nanti. Bange Bulaaya. Jamaliriza nga era ateeka mu linnya lyange. Nga nvuma era. Era nga nvuma still. Era nga nvuma. Hanson don't call me wrong. Nyinza kuba mbadde njogera ku linnya lyo. Nze sivuma bantu. I don't abuse people. That's what you have to know about me, okay? Omanyi nnyo. Buzo ande. Nze sivuma bantu nawe. Nzijako ekyo ekintu. Nze sivuma bantu.